ndi musanyufu nnyo eriba abawagizi bange abazze mu bungi ndi musanyufu nnyo eriba na Uganda ndi musanyufu nnyo ku mulundi gwe to be sincere ndi musanyufu nnyo eriba na mawulire thank you so much kino buli omu kikola mba mu street industry okujja mu bungi obadde okisuubira okitufu nali sikisuubira ebigambo ebibadde mu bantu ebibadde bingi naye walo we natuka ne ngamba ne bwe naba ne table 5 nja kubayimbira naye mu wiki esooka ne tunda table 10 ne ngamba akakati ate wano kisuse ku kivulu kya Africa ne tuli kuvunke nke 2.5 bibadde bikyasinze ndoze ubu kati bigeragere nyine kino gobira butya nkirabika no byonna bya amaanyi naye ndoze ate kino old is gold je komye okula ate je bakomye okunjagala kubanga Africa ne tuli kuvunke nke na sabanga mitwale ebiri ne nkolera mu space katono kati nsabye 10 n'obukadde busatu ne wajjula bala sente za fene baddeyo nazo music okufuna she nungi kitwala obudde abantu abo bad nze ndi wadda myaka nga abiri nyimba so kira bikankuze nabo mu kaseera kano ne bajja bampagire omuyimbi ng'ogenda okuyimba oluyimba fanye ku message gy'oluteekamu na kikyegatta kwawuliriza ekyo kijjamu kwata ku mutima niwe buli badi tagenda kyerabira ndoza abantu bano kibaliko kibagambye nti Ronald manja katugende tukuwagire tuyambe ko katoro mama fina agambye nti dogo weriri walogeddewa mama fina kiriza mu katonda nzikiriza mu katonda era ne bazistiwa kya mukama yeah family ebadde birabira ku cheyo iri ebungerezo be tebirabi tubayinza kutabiraba bane bazizanya njja kutera mwaka edozi lya mwala wange weda bansindikira obaka daddy we are with you mukama kusasire ne tumanyi awali katino tugenda chikuba press conference luliti waliyo extra launch after kosokola be kati zitandika zitya bwe tuvano ngenda kogera ne keti chana basaze wochona tujja kubanga ajja kubayongera okulanga.